Obede ono medimenta eno kamera ekwata medi nze tenkwata nze na ya Charles yenkwata eno microphone egena kwata ndobozi eno computer tugenda kola kalango kano mukawulize bulungi kubanga ka makulu nyo jemuli Basibu neba nyabo okulanga business yo chikuwenkizo okumanyibwa ba customer abapya uweleze ebikwata ku business yo olina somero duka business chijokola kukolera akalango kumitwalo ebiri n'ekitundu zokka ataka TV aka video kumitwalo kumi joka okateke ku TV joyagala ne radio joyagala oboka sharinge ku social media nga Facebook WhatsApp okateke ne ku status ne ku TikTok atibo yaga tukateke ku radio nga Success FM osasule mitwalo kumi joka a week number atibo okagala ku TV nga Nice TV osasule mitwalo abiri joka a week number netukuwa ne bonus kati weleza byo nebikwatako obo tukubire ku 0704 973 53 chigwe nze saniki mubede Happy New Year, Merry Christmas, eno ye ofayo mwaka.